Uganda lwaki kizibu nnyo okwekunganya n'olabanga situage etuuka we mujagala. Ekisooka tulina amawanga mangi kyekisookerwako. Mulimu Abasoga, mulimu Abanyarwanda, mulimu Abaganda, mulimu Abakibo n'abano bagundi bakalamojja. Tetwogera kyekimu ate tetukkaanya kyekimu. Bwe tuba twekunganya bwe kutyo okugenda ogenda okulaba Basoga nga baga waye baba be bireke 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 oyagala kutulemesa Kadaga wali watudde, oyagala tulemesa Gundi wali watudde nga bakulyakubyamu awo obufaananyi balaba bali ku kintu. Aga mubireke mubireke baba baba bireke. Then ogenda okulaba Abaganda ate bo basooba mpola mpola okimanyi nti n'abasajja baagala kujjako. Nabadde mu lukiiko n'ebifaananyi ng'abiwaayo n'amaloboozi ng'agawaayo, ogenda okakana ng'enkya bajja babalonda mwenna mwenna nga babatwala nga babasiba. Amawanga ago agatakwatagana gayambye nnyo Mwami Museveni okuwangaalira mu buyinza kubanga tetussa kimu. Tetulinga bw'olaba Abawalabu era ntera okulaba bagamba kale singa tulabanga Abawalabu ne tubeera ne tujja ku ngudo bali basobola okujja kuba boogera olugambo ekigambo kimu Allahu Akbaru tebabuuza biddako takbiira nga bali ku luguudo. Kyekimu wano mu Uganda bwe kiri. Muba mukyagenda omusajja gawaayi nze abaana tebalina kyakulya kasigenda genda mu bintu byammwe ebyo bajja kunzita simanyi twakala tetwagala kudda mu ntalo tekoda. Temusobola ebyo biba tebisoboka kukola. Kati tukimanyi nti yemu ku fakiti etulemesa okussa ekimu bwe tuba twagala funa nkyukakyuka mu buyinza. Eyo fakiti ankulu. Okitegeera? Then muba mukyali aho amadiini tulina mangi. Olugira nga bagamba mukatuli kyayagala kikwata siya tekisoboka musaaga. Fa abasiraamu tetusobola kukwatamu lwaki temutukkirizaamu okola leero naffe mutulese emabega. Muba mumaze okukola ki okwawukagana. Kakati ono atudde mu buyinza yasoose n'akola ekintu kimu. Yategeera ekyakuba bakama be abaakuba amiini bava Tanzania. Nabo okujja okuba obote basinziira mu bitundu bya Luwero n'ebigundu ebyetolodde. Kakati East Africa yonna afubye okulaba ng'agikuŋŋaanyiza buli mukulembeze aliko amulinako akakwate mu kutuula mu ntebe eyo. Munaagenda ddi emmooshi bo gye baateeseza okujja okuba amiini bakomyewo obote n'abalala. Kati temukyasobola tosobola kugenda kukolera buyeekera Kenya nga Ruto atuddeko buwe. Munaabikola mutya? Togenda genda TZ nga Sami Yasuluhu amusinza businza kuba yamuwadde paipo ya mafuta. Tosobola genda Burundi nga atudde wa mumanyi. Era tosobola genda Congo nga Sekedi amusinza businza. Onogenda Sudani ono Salva Kiir gwataase nkya n'eggulo nga baagala omuntu alabalya ku makya. Oba ogenda genda Ethiopia oba Somalia. Tosobola kubanga amawanga gonna agatuddemu era omulaba agasika galeeta galeeta mu community emu. Gabenga gamukiririzamu kubavuganya Mwami Museveni kuliko gw'olaba alina karakita eyo oba beekuŋŋaanya Katonga Kavule najja na Nkumbi Uganda usi Saapolo Kaggwa wali kujema ne bakoma awo ate ne baddamu kweyombesa. Those are the failures oba weaknesses ez'abakulu abali mu kuvuganya ono gwe baagala okujjako. Let's correct them tusobola okutegeera bwe tuba twagala bukulembeze tulina kukwata tutya. What is the ideology gye tulina okulembeza? Mwami Museveni lwaki yali successful mu lutalo lwo lwa 86 nti bonna bajjajjaffe be yatwala koze yali emu yakuzaawo bwakabaka n'ategeera ekizibu kyabwe n'akibakolerako n'atuula. Olwaleero luno koozi yaffe abagenda okwenyiga mu gundi mu struggle eriki tusobola okutegeera ki kye tulina okulwanira okujjako. Kozi ya ferichi. Kwa wetu nabate tuina cheba ita komoni kozi. Chigenda tuka rubili lokuwe gato kusechimu. Ngaba liyapo mchinana bwebako. Kubanga kururi, Abasogo bwachaba zinga tebabu ni naba nyoro. Buka matibabu ni naba toro. Buka matibabu ni naba gando. Buka matibabu ni naba lala. Wabyo nabi alibi weredua. So it was so convincing for them to come together and join the warlord zibano betula bolwari. Roboba juntas abate kinga over up country ne basobola tula mugwanga ne bafuga abo mulembe guna abavubuka ekizibu kya fechirichi era ekisobola okubeera nga kitukunganya fenna tukanye kimu tusobola okuyingira mu buyinza. Because it is our time now
But are we ready? Nga kakati emyaka giri esatu tulimu kubagana mayinja na majima vundu. Byenjogedde ababitegedde mbasabira Mukama Katonda abibayambe bibabere mitima jamu atera bibayambe okweyamba mu kiyinza okuddako okole kiddako abatabitegedde mujja kunsasula mbasomesa omulundi oguddako.